Omugenzi Rosemary Sanyu abadde mukyala lwabafuzirwa nga manyiddwa nnyo nga chief olibanga eddene ng'awuliriza ngoma mu eggombolola mu disitulikiti y'e Mukono okufaayo abadde agenze okukyalira muzzukulu we ng'ali ne bawala be okwabadde n'azaaluma lennyini gwabadde bagenze okukyalira ku Olsens Primary School Namataba ku luguudo oluva e Kampala okudda e Jinja. Twali yangu y'okutuuka mu ddwaliro e Kawolo omugenzi gy'abadde atwaliddwa gye twasanze bba. Womugenzi akunda abaana be ne batunyonyola ebyabaddewo. Bamaze okulya nga bamaze n'okusibula omwana beeteekateeka okusikika omuzadde omu yazze n'emmotoka abasimbula emmotoka n'atuuka agulukasozi n'afuluma geeti emmotoka n'emulemera nedda emabega gye badde basaabala bonna abaana bano abalabuuka tibatuuka ne babuuka ne bavaayo maama gwe esanzeo n'emmiira kati emiti yawo. Mukama ye yasazeewo naye nga nkyalibula nnyo afuddewo n'emirembe emirembe bagize bakyadde basanyuse bali musanyu era eyongera otumatiza nti wakati wonna mu kutambula tuli mu kufa kwereere. Omulambo gwa Sanyu gutwaliddwa gy'azaala ku kyalo Kitayunja Mugombola Entu na Budisita y'e Mukono abakungu bazibazze bazze okumuwerekera gyetaba omusumba Zadoki gy'agambye nti musanyufu olw'omwana we Mukama okumutwala nga yalokoka. Yeesiimye nnyo okubanga akomekereza mu mirembe mu ssanyu. Twebaza Katonda nti mutukoze bulungi. Yeesirwanga bba omugenzi yagambye nti ab'essomero lya Olsens ekyagwawo tebakyagala. Buli muntu yeekanga naye abantu bano baayimirira ne Rose paka Mukama lwe yatwala omwoyo gwe aba Olsens. Ayogedde ku mukyala bavudde wale nnyo mu bulamu obwavu okwali n'okusula ku kiwempe. Nababuulira bwe twasulako ku kiwempe nababuulira bwe twasula ku mufaliso ogwa paasipalamu nebabuulira bwe tumalidde ku mazongoto naye obulamu obwo bwonna tutambudde n'ani ne Rose kubanga ne Mukama lwe yamuyita lwennyini ku olwo yali ankubidde ng'ayagala ngenende ku kamere keri atwalidde muzzukulu we ku ssomero ku Olsens. Abaana batano balese nabo boogedde ku nyaabwe. Yatuyamba okumanya Kristo. Bana buli ali eyo nga tomanyi Kristo, genda ku muchache okulya okumpi oyatule kubanga osubwa. Nathan Sega wasumba kanisa ya Springs of Life najja nankumbi abuulira abakungubazi bulijjo okwetegera okufa kuba kusobola okutuukawo ne webatumaze kulwala. Bw'otunuulira Rose wano wetunuulire nti olunaku olumu nawe ogenda kubeera awo mu keesi nga weebase ekiwummulo bakkolerera kikolerere ng'okyali mulamu bwe kikulema genda mugeya nayo. Olwo omugezi agalamisiddwa mu nyumba ey'oluberera wakati mu miranga Mukasa Kivumbi yakusakidde gulyo lwabukadde TV.